kintiisizza babatodde bobatoza amazzi tebafuna we gayitira abeera ne kajjula era kyayabise abe bajja kiddamu ekyo. Mukama yeebazibwe. Kale nze munnange Ekyo sikiwulirangako. labanga ku muntu nti ayina amazzi aba mukazi yabaliga nti ayina amabeere naye atali mukazi. Leero kyoba olaba kyokudda mu ddwaliro erimu kigasa bano abasajja mbazeemu emirundi mingi. Tamale Mirundi afiiridde mu bulumi obusemberayo ddala. Ebyo bye bimu ku bigambo by'omukulu Tamale Mirundi Senior bye yasembyeyo okubeera ng'ayogera ne mukwano gwe we yabadde amukubidde ku ssimu amukebereko alabe mbeera ki mwali. Tamale Mirundi aludde ng'atawaanyizibwa obulwadde nera mirundi mingi nnyo nkoledde story wano eno nga nkutegeeza nga Tamale Mirundi bamuzzaayo mu ddwaliro bamututte biwala ttaka. Musajja wattu ebigambo bye ebyasembeddeyo ddala mu bulumi obw'ekitalo ng'osobola obbuwulira mu ddoboozi ng'ayogera n'okutya kwe yabaddemu oluvannyuma lw'omukolako operation yennyini eyasembyeyo oluvannyuma afe. Yabadde agezaako okubeera ng'ayogeramu ne mukwano gwe ng'amunnyonnyola embeera gy'ali mu kubeera ng'ayitamu ng'amunnyonnyola embeera y'obulwadde gy'ayitamu naye ng'osobola okiwulira mu ddoboozi lye nti ali mu kutya ng'osobola okiwulira mu ddoboozi lye nti obulumi bw'amaanyi bambi bwalimu. Tamale Mirundi updates zonna ngenda beera nga nzikuwa wanino ku SMX Media. Gwe kyolina okukola ogenda subscribinga onyigene ku notification bell ebisigadde obitulekere. Tamale Mirundi yafudde ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero nsuubira zibadde mu ssaawa ng'eyo 6 gye yafiiridde then amawulire ngatandika okubeera nga saturatinga ssaawa 7-8 bugenza okukya ku makya ng'abantu abasinga bamaze okubeera nga bakikonfaminga oba nga bakitegeddeko nti Tamale Mirundi afudde kubanga ne mutabani we amuwandiikidde ebbaluwa ey'obulumi ng'eviira ddala ku ntobo ya mutima gwe ng'olabira ddala nti musajja wattu naye ali mu bulumi obw'ekitalo ali mu bulumi obutagambika olw'okuviirwako taata we. Updates zonna wano ku SMX Media tugenda beera nga tuzikuwa. Gwe kyolina okukola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.